Polisi mkono ilikuwa kansala uwena chief managalama Bernard Ssempala gwe kute ne mtuwala kupolisi ngentabwe vakusi uka mpisa wakati mkanso. Ono kwa tibwa abadazi okweta wa mulutula olutandika omwako gwebye nsimbi wabula omukubiriza w'olukiiko lwa district ya mkono Betty Hope Nakasi olumulabye n'amulagira okufuluma mu bwangu kubanga ekibonerezo ekyali kyamuweebwa ekyokuwummula entula ssatu kibaye tekinnaggwako. Tateekeddwa kuyimirirawo kati nga kanso egenda maaso agenda mupaako bajja kuzitwaliseeyo sergeant alitukyoka kuko oba agenye mukatale mupaako not around the district headquarters. Nakasi ategeeza nti mu lutuula lwa kansa yatulaga ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwokutaano bayimiriza Ssempala obutadda mu ntuula bbiri okwalina olwasatu mu olumu. Wano wabaddewo okulya n'okukomba essowaani nga bafulumya kansala. Tusobodde okwogerako ne kansala bw'abadde tannaba kutwalibwa ku poliisi n'ategeeza obuzibu bwonna we buva. Egyo emitwalo 5-2 gye baali beegaana mbuno tebaagigaba bamaze ne bagabamu olugendo ekyenjojo nagaba neemujje tukole accountability ne bagenda ekyenjojo era bakansala baagala ataagenda agenda sesema ssente ne bagamba nze sijja kgenda ne bodongo teyagenda ne bagamba nze sijja kgenda kati olutalo lwe baali wano olutalo tebalulwana nakasi tawalana na Ssempaka disitulikiti yona yonna yerimu lulwana. Oluvannyuma lwa kanso tuwogeddeko ne Speaker Nakasi ategeeza nga bw'atagenda kukkiriza bantu bano kusiwuuka mpisa mu kanso ye. Kubanga Rule 53 etuwa obuyinza obwo omuntu yenna aba yeesizza bubi omuwaamu ebbanga neyetereza so akomyewo ate n'agisamaanya era ne mugamba afulume mu bitiibwa n'agaana kati ekizzeekera kubadde n'atanayagaana okuwanyisiganya ebigambo nange ekitegeeza nti n'ebbanga lye namuwa ery'okwetonda ery'okwemenya tyalitwala nga kkulu ery'obulamu bwe n'eri abakozi ba gavumenti ate n'ekitundu kyakiikirira so nsazeewo okumwongera sittings endala bbiri maaso komiti ne councils bbiri maaso nga tasasura ate ngera teryetaba yadde mu activity yonna eri around the district headquarters kubanga ebikolwa bye byongera kututyobola natuwebula nakutunafya ate nga tuli bantu abakozemu mmanya gaffe n'abalina amanya ag'okuprotectinga. Bakansala beetemyemu ku nsonga eno n'embeera ey'okwekalakaasa kalakaasa nga bamugobye mu kanso. So yandibadde ng'engeri gyali ekika ekigambo honorable oba oweekitiibwa yandibadde yeeyisa mu ngeri ya kikulu n'atuula wali n'ajja n'annyonnyola oba n'atwala abantu ab'obuvunaanyizibwa oba kyeyamaanyi oba kaawe ne batuula ne sipiika ne bannyonnyolegana honorable Ssempaka bw'aba yasobya n'asonyiibwa naye olw'okwefuula vvumbi. Akendeeze ku kibonerezo ekyokutuula kuli okw'emirundi ebiri bwe kuba nga kugwedde kale aleme kumwongera kutunda kulala abeere nga taliiwo n'ekyokumuggyayo ku poliisi naye nga ne Ssempaka ng'omuntu abadde yandigonedde embeera nga proceedings bwe zibeera mu kanso. So ekyokumususpendinga nze ndaba kibadde deserving naye ndowooza asobola okwapiiringa asobola okuwandika ebbaluwa ne yeetondera sipiika oba oliawo n'amusalira ku kibonerezo. Ekikoleddwa challenge tuyina eryemu era gavumenti ya Museveni be basinze n'okudibaga eggwanga nga bw'oliraba tosagamba omuntu avaayo ku nguzi taba na protection taba na bwogerero ekigobereza Ssempaka olwokuba Ssempaka muba mutono bora kuba nze ni munene tadesaizi yatosakungoba ebyekijega ekigobereza Ssempaka yagaya nawa information police information entufu. Bya Eric Iga, Crossword TV, Omunyo.